waliwo akaseera n'otunuulira omukazi ng'onoonya omuga nti oba weeyombekere okwate obwana bw'obulabirire ng'oli nabwo nga tolinaako mugugu gwa gusajja. Eri balowooza oli mufumbo naye ng'olina kyeyombekedde. Eri balowooza oli mufumbo naye ng'oli namwandu. Kubanga toyawukana. Neyandikuyambye agamba nayamba ki ng'olina bbaawo kumbe tolina. Olina kisajja kyambala mpale mu nnyumba. Olina musajja abasajja bangi ng'omukazi n'eza renti yazisasula. Ng'okuva omukazi lwe yafuluma n'agenda ebweru yazisasula. Ate nno wandisasudde nga zeezo agasajja ssebo gakuba enjawulo. Luli ffe twageranga ku makya omukazi noga nti omukazi munange bw'omulekereza akameeza akuba enjawulo agamba ebiri akwesa gumu kitundu etaano n'aziteeka mu kibiina. Kaakati agasajja ge gakuba enjawulo. Nagamba omwana ng'omwana asomera emitwalo 6 naye nga muteeka muri 35 n'omuweereza 6 n'35 n'atagamusasulira. N'omuweereza 6 n'35 ze yagambye entuufu n'atazisasula zonna n'azirya. Abakazi bangi nga muyina amabanja ku ssomero ag'abaana bammwe naye nga buli ttaamu muweereza ssente. Naye nga bw'oziweereza bazikuba ku mumwa. Nga bw'oziweereza bazikuba ku mumwa. Taligamba nti kino kyenkoze njagala mbabuulire. Abantu bangi abalidde ssente zammwe bw'omubuuza kyazikozeemu tekiriiwo. Era bw'obanga okolimira omuntu alidde ssente zo kolima ng'oleka mu talina kyalina. Bw'ovanga ebweru n'osanga nga ssente zo bazirya z'obadde oweereza sirika ddayo okole era naye mwavula onkupe. Oba zirimu ebisiraani. Okulya ssente yankuba kyeyo. Obanga alidde school fees, obanga alidde amabugo. Okulya ssente yankuba kyeyo. Sirabanga byenkuba kyeyo naga nti nasitula kalina yiiyo. Ndabo bazibbeera omusanga ayagga. Naye ng'onaafunirawo emirembe ng'omwana azijja miranga. Onaafunirawo emirembe ng'omwana akole yeebaka essaawa 3 yeebaka essaawa 4. Bwannyinaze kwe buli bulaba. Naye bukoowa ogenda okukola nti banaye munzikirize neebaka omugongo gufa. Ntaasa baana bange abagenda okula basanga ebiwe bimeneku. Bannyinaze nina bangi naye abaana balina emiranga. Kati kano ke kaseera omusajja tuzookuke tubeeko ne kye tukola.